Museveni eriye omuntu ali mukuge a meeting abajenovo ate muntu wa mufamire yo a meeting abajeno yagara baza kusaidie matai omwaka gu no gujja buliwo kugenda kusinga okuba okwetamu. SK Media tuchariko tuchagenda maso tuli ne Matayo achayogere bigambe bya kumuneje nafa rwasoso kulabikako mu mwaka ere bigambo bya ina binji ne byagenda okutubulira ebijja mu maso ne solutions nazo twatambudde nazo tuchagenda maso Matayo wanje se mu mwaka guno bichi mukutunula mweyo meditation zoba dokola byoba dolaba yetu yetu sanyo kweke already watu gambi omwezi guno Google tulazenti kwa kisirani kati biche ligendo kujja na mwaka mukusokera dara nabade abantu batero kujja wano ngabajja bade mfunanya abantu wo muntu ayagara kumanya kumukazi kumwana gwe yazara kati kasoke detu kula office okutoka mu wiki ewedde nabade nakafuna yabantu abasuka mu abiri mu bana naye nga abantu abo buli omu ayogera kumwana kumwana kurubuto kumwana kati wale ono mchale yajja wano nga yagara nayo okumanya nga ngamba ndinaba saja bangi na isimanyi mwana mtufu wani kati rwage na kumazi ekintu kyo nakikolede ko kumpi week kinamba kintu nga nawo twata kulemi okuzuga mama nga yali mutabazi ane nabarara naye kinongera kibabulira nti technology ajja maso wabazungu embeera bwe nabanga tena sajuka mujja kitegeera ate kyemanyi ne mu Bible eyo gye kiri bana we bakikweka nti bw'owasa omukyala ne mwegata bumufuka kintu kimu muntu omu gamba Katonda kyagasa wamu tewabanga akigatuula kakati abakyala kino kijja kulekanga ekyobulwaru naye moja kitegeera ebiseera ebisinga omukazi buli weyegata n'omusajja asigaza kopi y'omusajja oyo ekiwakinambako nisikitegeera bulungi omukyala alinga zino sikaana process gyayitamu alinga sikaana ate alimu system za ngeri ebbiri omukyala bw'owegata n'abasajja kumi bonna DNA yabwe kusigaramu oba seruzi zaabwe zikusigaramu fotokopi zaabwe zibongo fotokopi zaabwe kati katugeze oyinza okuwasa omukazi mu kika kyamwe teri mulwadde wa nsimbu teri waki temulinaamu kirwadde kyona talimu n'ozaala omwana mu mukazi gw'owasiza najja ng'omwana agw'ensimbu ng'omwana yalwara ebirwadde bitategereka kyokka nga mu kika kyamwe n'ekyaba omukazi nga tebiriiyo ne mugenda mu ddwaliro omusawo n'akebera omusaayi nga gumaakinga n'ogugwo ekintu kino n'abasawo tebakimanyiiko nabo bakyakyebuuza era byebimu ku bintu ebibadde bibalumye omutwe so omukyala bwewegata n'omusajja wofuna olubuto oba buli woba obuguma munda oba bw'oba omaze okwegata n'omusajja kopi era ekusigalamu kati bw'ojja n'ofumbira wowa omulala bw'aba nga talina musaayi oba ogw'amaanyi omukyala atandika okuzaala omwana ng'alina ebigere bitafaanagana
Ochitegera. Orusi natano nazaru mwana nga talina ako character iyo eiyo yonna. Nga mwana wa msaigo. Nga wa msaigo. Orusi nazaru mwana nga mulungi nnyo ku familia ya mu. Nga mulungi mulabi. Mulega. Ha, ochitegera. Unu yavudde wa fenga nnyo za tumuleri. Ochitegera. Yesonga lwachi ne sawa ya lero. Oyinza n'okunoonya omuntu omuganda omutufu n'akubura kubanga edda abagamba abaganda baberanga n'enyindo weziti fesi weziti naye kati bona abaganda toyawula mutoro munyankole nki kumanga kuvumya abaganda obo bantu balungi kwetondaba so ekyo bogenda kunze mu byalo byewaffe gye nzaalwa osanga omusajja yawasa omukazi nebazaro omwana nga mufana na bulungi nga bwaba yasika mama nga yena mama ngo enzo bayita abarongo bwaba tata nga afana ne radara tata naye bwojja ke nene wafu so ensonga eyo nebeta batwa china batwaranga kukebera ndoza mujja kukebera ngomusayi omusayi gwokka naye bino wazadde omwana aleese ekirwadde ekikyo kyokka omukazi tanna we yali ayenze oba biki omukazi obwenzi aba yabukola dda mabega gambe bana abavubuka babaze yejovaaniramu ba fotokopi zibomu buli mukazi yeegata n'omusajja seru zizisigalamu mu bufunzi abakyala bano beekuume nnyo begenderez bw'oba oli mukazi wegendereze nnyo okwegatagata n'abasajja buli musajja yenna gwe yeegata naye oba bambale abasajja bambale ekyo tekiyamba era ekyo tekijja kuyamba kubanga n'ekirala nti omukazi ate bw'omala okuzaala buli woba nga olubuto lubulamu emyezi ng'ebiri ozaale jiini z'oba obutofaali bw'omwana boku sigara muba ofuna kera na wokopi nti omwana gozaara onengere jo mus ja sigara mugwe nti singogo waliwo omuntu omukyara arwara namaro mubiri ne gwezimba oba narwara obulwadde munda ne bwe onyaboka obutofaali bw'omwana we era bwasigaramu bwasigaramu era nawe buli nengeri omukyala buli nengeri gye bumuwaniriramu shovora ba bakyala bano bawangaala nnyo oluusi okusinga abasajja atandika kulwala eyo mu myaka 8 aha mu myaka 8 naye omukyala yenna yensonga lwaki bagamba nti omukyala atwala oba ennaku ze ba 12 oba 9 nti omusajja n'atwala 7 mbonga tanafa baba tanabi yakulya naye nga abakyala okwegata mukendeze kwe kugenda kwe kumu okutisiza abantu okweralikiriza so eriye famire nga yotebanga kona yoli nazaara omwana nga omwana mubi kigere mpulira nazaara abana nga basingane basobi so abakyala mwegendereza okwegata matayi abasawo bayinza okuwakanya ku nsonga eno nibakubuza abyogero ina digule mmeka mu busawo bayinza okumpakanya naye ate tebanakitegeera era ekiso bo tebasobola kulaba kyolaba tebakitegeera kyekisooka ate ekyokubiri nti kiringa bw'ogamba nti omusumba n'agamba nayogedde ne Yesu n'agamba mulete sente tuzimbe kyaki tuzimbe kino tukole kino tuweereze mukama lwakatonda katonda ayogerera mu bubonero bwokka talina muntu gw'ayinza kujja n'agamba kati era ne katonda ne bwaba wakujja kwogera naawe Solomon wayinza okujja ng'omunyarwana n'akutukako n'ayogera naawe ng'ayogera akaaba biki nga oba alina kyakulaga ngwa naye ng'olulimi lwayogereramu tolutegeera buba bubonere okitegeera luvannyuma ng'oli avuddewo yabadde ategeeza kino era mu mubiri gwo ofuna mu kontakiti n'ogamba naye ono abadde aŋŋamba olulimi lwe sitategeera avudde eri yonna atuukidde ku nze oba okitegeera nze we nafunira national ID yange nagiwandiisiza biseera ebyo yali kibale district naye ng'okuva
nga chibale ringo kuvano nogenda ngempiji ne musaje yajinde tera yajanga simmanyi na iko kufira mchitoke cha gonja ne cha katonda yaleta yavange yempiji natu kawe nali najimpa na kugamba idiyo hiyo katonda yajireta era yajireta matayo yogera ne katonda Hey, abantu munnayi bagalo nakambye musaje yangu ni simna ngamba gosinza sitara nze nze chenye nzo bagamba okwogera ne Katonda nebe na chogera nti njogera naye naye sogera naye nti yaze chiro ne twogera atura wali nafu na katebe ayogera ati anawo nze boba bubonero akura go bubonero boba bubonero ne bimu kubyembanda ba Abo kuhole simba. Ha, na ye si daga mantioba, tina sinka nye Yesu, ba Yesu yaze na ngamba chino. Abo bonna. Tomanyi na buafana na. No. Yesu gwe manyi, Yehoras. Sio yis, wa mita sesaro bozaro. Ori sesaro bozaro, oyo. Oh. Abo ba business man. Hey. Abo business man, ni era. Matai, omwa kabu. No kujja buliwo kugenda kusimba okuba okwetamu guno si kujja guno guno kati muguno mwaka katandikireko kubajasi ba UPDF mu isitole w'ensi yonna batugamba nti emisote gikyasinze okuba eminene emingi emiwavu anakonda za anakonda yes ntigire mu Amazon leo tejiri kibere gire mu Indian Ocean oba Indian ye mu bibira bya buyindi eyo kakati nabagame nti buno obudde obuli wano bwa kisirani mu mwezi ogwo kuna tujja kuba twakava mu East nga tuolekera mu gokutano awo we watu amajega yo PDF gaja kubaga salimbira mu bibira bya Kongo eriye misota teri musota gusenga bunene buli mu Kongo anakonda emisota ichasinzo okuba minene mu nsi yona giri mu Kongo bachi tukweka mu kwesi kiulikange ekyo obularu na yewe giri waliwo oba ngambe nti oba waliwo oruhubi oba amanya agata jikiriza kusalimba na ye kasokede eclipse yita eliki watu gamba oya ni Oktoba jigenda kuba jitambura jija kubejo esatu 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 ne jija kuba jitambura jigenda tukira ata ama amajega ja kuba gale mu patrolling oba mu bibira oba gale mu kuba oba bali kora chi so baje kuba batambura basanga emisote ejo jigenda kuli kutako oba kumira oba kulya abamaje torande mari nze njagara nyo kuchuka na yero akuba bichaganya mari polisi polisi bali na mwendo za ntie mundu yekora buli chimu teka twaliwe kirala gubero jo wemaji sanga ejo mifundi bali nti byafundenda abamaje ya 44 bebagenda okufa abajasi ba UPDF bemuwana amakumi ana mwa Jiri ya misota, mubibira bya Kongo. Kwe kana wangu, mbira kafana, mwezi nga kujuza kabu mukano. Mbui nzo kufanga wano, negutu kangere kubitara. Matagu, ogu mbubu wangu kumanyi. Guli munga basi satu. Basi satu. Nokusoba. Munene noku. Jiri ya misota jiri nebitundu, mkuonge yo waliwe bibira. N'abazungu gye batatuukanga n'abayekera gye batatuukanga nga tosala eriyo ebifo mu nsi muno ne waabayo mu Amerika eriyo ekitundu nga ne poliisi oba ba CIA baagaanayo abantu nga kitundu kya mizimu nga bw'ogendayo olaba bisiikirizo olaba ki ebintu ebibeerawo ofuna akamunguluzi ebifo ebiringa bi devil's ghetto na Amerika eyina emizimu Nabo babiri na gabagambo ebyo tebiri yo tebabisi ebyatenga biba bibisi bibasinga okukoleramu
wanu mbantu balaga nti banache bamanyi yeye mabiga basamize bazimu bye bakoleramu bao baginga bangereza bwechiri wanu batulaga ba protestant abawedde emili na yeri kati bwatande ba demi zimu ne bakereza bisiyaga ba America benyin aha so byebimu kubeba singo kuberamu kakati emisota gino jigenda kuba jitambula nga jisuka ne line mwejali gino kuba bine birabye kongo kasokede obakonge manyikidwa abazungu ne sawa ya lero bakabitambula ko 35% ne Leopold bonna lwaki obawo lwabili bileto aga minulo aha na eliye bitundu ebimu ngatebatukangayo nga nebe banga ba kongo ngabo bakimaye nti kiri kibira kya kongo nenga tebafa nga yogo eh basilike yu PDF tememiti eja kuba itayere ja gele misota baje jiraga baje abamaje baje ku kurangira bagante bagude mu misota ensiyo ne nachimanya nachimanya lairo kufira mchitoke cha gonja wallahi omwaka guno omwaka ama abaje sa 48 banabe bagenda okufa oba no kusingawo eriye bisore biri eyo wachimanya ti ali ku kamera ta kukiriza nani takiri zuruwe nsonga yeta nachira anye nyambotwe takiri zuruwe nsonga yeta nachira ba pana soka kuchira bako chichi chirale chiri yo mwaka wu echigendo tuwira likirize nyo echirale chiri yo wali yo entaro entaro zino omanyi sandi agade kogera nye bya Uganda mayi nzenganze steke dwako nagama nti ndi opposition naye sina bakufuna kibina kitufu mwengwa wabura ekinde tero okufuka opposition nti embera eriwo mu Uganda enyigiriza nnyo unadawo muntu wa wansi ate enyigiriza mu kugamba yanyigiriza da kuvadda nebo banga sibi ya government bakukwata bakunyigiriza wagamba police ya kuyamba already yankwata kati nze kino sio guarantee oba ndi mu politics oba ndi wa mukusokera dala eriye ntare zigenda okubera mu first family awo bwenjogera bwentu ndo zamba mujja kitegeera za mundu sasi nga nitaka olimba nawe eriyo obaza bigambo muri kwewala eriyo abantu waliwo abantu abade batuba batula ko meeting je nayo gamba ke katikiro wa Buganda je yagenda mweri yenno za ni Uganda era mara ne tukirira ebintu bibayogereyo waliwo abantu abatuza abako n'abamunga bagamba twagala mwana sokati yawo we wali entaro ereriyo n'abatakyasula wakanga basula na kasero nga oba bakola entondo eri aba contacting abamaje so nze kyerandiga kyenyinza okugamba nti nze seetaaga politics kubanga nze obulamu bwange tebuli mu politics ate si buvunaanyizibwa bwange naye ku bintu ebijja n'ekintu nti singa kiba kikoleddwa ne kitakyuka embeera ebeddako ebambi mu kusookera ddala nandigambye nti omanyi buli woyogera abantu baba basigala nga bakola ki nga bewune nze nyinza okugamba nti Museveni kantunule dara mu kamera Museveni eriyo omuntu ali mu kuga a meeting abajenobo ate muntu wa mu family yo a meeting abajeno ayagala baza kusaidiye kubanga akimanyi kyayagala tajja kifu ngatakozeseza abajeno ngatakozeseza maje so anabani nze echo sandi agade kumwatura manya mu kamera
na ye obanga mbe musebe na yinzo kukora decision za mirundi ebiri esoka esoka eso ekisoka rada musebe no agenda kurwara era nwe kandi bade kana akaruta tagenda kaberamu akaruta agenda kaberamu yinga kamule makati omusajja abade kubaruto kuva mchenda mukaka anti kana akaruka nokasi yeta agenda kaberamu nti akavuganya hey. Nebe bana akavuganya ko nga yewugwe bataddewo hey. Agenda kubera ku mudwalo nga ali mu kubyuma ko oxygen musabe nofu ngenda ho uyu musajja asamba na kapira seven agenda ruwari oyo musabe ruwari. So Museveni tasobola kuwala mwemura bene mbere eri woyo tategerekeka mbere ya chikole mu atenga kya cheunu. So nze chenyizo gamanti okusaide yange nyizo gamanti Museveni nkurabrango mudu nga mudu gavumna awe yo kuyinza atasobola Neba babu wayo tagenda bua yoku chetuagara obanze kubanga nange njagara nti omuntu neba bafuga berenga muganda oba musoga oba murugo ngasuga manti oba chesibe wamuwali aha fena tulina obusobozi nange nsanyu ko omuntu babavude wafeka gadenga president namara anzeni ngagamba mukwasiza Solomon Kaweesa mukube ndurwa ngarwaje abwo 40 bangi ndagire ke kole byeyagara Ateka mwe sent. Ne Museveni kati kwa kugambe kino. Dwa kubaka tinti ndi nchali wansi mufuti ngabiri. Na ye waliwo busobozi Museveni okututeka msente kumpaka. Ngatwagadi. Ngatwagadi. Nateka mburungi sente ngate. Ngalina chatwagaza nafe ngat. Ngatwagala sente. Ngatweguya so ebigambo bino byetubadde tukyali oloza tojja kuteeka ensi ku bunkenke kino kyo sisobola kwogera omanyi eriyo ebintu waliwo eyambuziza nti Biden nga teyafudde nange ekyo mbadde ngenda kukikubuuza watugamba Biden oyo mayiti kino kankyogere era nga bwe nali nkyogedde nti mu December Biden wakufa Betu watu semu nakuzo mwezi zaba dabiri mmukaga. Wali wo meeting jebalimu. Nga batu de. Ne wabawo omusajja yavuga motoka. Engeri jali alino mutamu. Obaba ine engeri jali alino kufa. Motoka yaja netomera. Ezimu wali wo motoka ya Biden. Ejako gundi. Accident yeyo motoke yatomire motoka za presidential gundi convoy na yabantu teri no mu yachimanya ako kubanga mawulire bagamira mwe bagamira ogali ga kavaitu kula batese nyini tishaka we bali orukwe bamutomera ne bamudusa mudwale naye ekitufu kyali nti Biden yali alino okutomerwa kubanga motoka yagenda okujja ne bategayo eno motoka wali motoka jatambala nayo nga Bwebanga bateze bomu ngeri chankaranya bomu Bajita Ya security Chiga uchimuruka ina chama Mercedes Benz Aha Katichebate kayo Olimu yaji okutomere ya Biden Jialimu ya tomerechu Bamu angu jira So Elie bintu betu ogera Olina agama ntechaba dewo Nenguru Makatonda ye ya yasazewo Okay Chivewo Na ye Techitegeza nti Echumba sikirabi. Kubanga nze nange sandi vudde nti nzije wano. Nti njogere bwogezi. Nti njogere bwogezi. Ebintu bye njogera mba mbirabi. So kati bwe mara okiraba kiringa bwe ngama nti ogenda kufuna accident bakutomere. Bwogana ne bakutomera nze awo mba sikyalina bwe nyinza na kutaasa. Bwe kiri kati bye bintu bye tuwogera. Ntituwogera atenze ni musanyufu abantu ne bampita omurara. Kwanga nanange wenge ndo bakwatera maso je tuwolekera. Ngo omuntu okujja okusaba obuyambi nga ne bwabatalina nga nkimanyi ntana yadde n'ekikumi nga musaba sente. Waki yadde yatunda ekibanja. Kati olaba saawa zino. Nze ngambye nti
okugeza mwemwetegereze omayinja ngala nyu muntu nga soma nyo bonero munonye speech Trump je yayogedde mujari manya abadugavu omugaso gwamu abazungu bakimanyi nti abadugavu be bantu abasiasinze okuba abamanyi n'ebintu ebyamanyi ate n'ebyobugaga betulina wano bya bei n'okusenga ekintu kyonna ky'osuubira naye omuzungu tasobola kigura ku bei gy'oyagala oba gy'okibalamu kubanga bakigura mu bei gy'okibalamu abamanyi nti gw'ojja kufuuka w'amaanyi ate tayagala gw'obeere w'amaanyi ku ye y'ensonga lwaki bateekawo n'entalo Afrika wano tetubeerawo mu kubonaabona eriyo ebintu nze bwe ntula neneewuunya neneebuuza neŋŋamba nti katonda batugamba ffe tuli Sitaani katonda Sitaani n'atonda emmere ennungi mu Afrika embeera y'obudde ennungi ebyobugaga ebirungi n'amala n'atuwa ebibira ebirungi okitegeera naye n'amala n'agenda ew'omuzungu eri n'agamba nti erimu we warungi eno mubadugavu wakyamu kyokka nga n'ebintu ebikola obulamu biva eno mu Afrika ne babitwala okujja wano kakati waliwo ekintu kye nali nakolako nga nali nakikolako kya round kiri kye nagamba onoga stargate kati eyo mu New Zealand we walinga oba ngamenti we walingo we wakyasinze okubeera obubonero bwa Sitaani oba ngamenti amagombe agasinga gagenda okubuulukira eyo mu New Zealand balina ekintu kye bagenda oku waliwo ebitangaala bigenda okutandika okulabikira waggulu bright nga tebitegeerekeka bright ezo bwe zinaatandika okufuluma abantu abasinga bajja kuba tebategeera ensonga lwaki abagagga abasinga mu nsi yonna batandise okuzimba ebibuga oba okuzimba wansi mu ttaka waliwo ebintu bye bazimba nga bo balina endowooza egamba nti osobola okuva wano n'ogenda mu China mu dakiika emu kati bye bibaddeyo mu New Zealand twandiyisenga kugamba ogenda mu ngeri eya you teleport ndowooza kyekyo kati babisanga eyo mu Egypt ne babitwala ne babidizayininga ebimu bikyabaleme kati mu kubalema okwo waliwo ogundi system gye bazimba ekiwujo kiringa kiwujo kya nnyonyi naye nga buli wekiteekawo ebbugumu lingi muvaamu olusanyalaze olusanyalaze olwo lugenda kuva wansi nga lukuba waggulu nga freya ziri nelusobola okutondawo poto kati ebintu ebyo bigenda tandika kulabika mu mwaka guno gwennyini ebyokukola poto kati bijja kuba byakamala ng'omwezi gumu n'ekitundu satellite ziveeko zonna satellite bwe zinaamala okuvaako enyonyi zijja kuba ziva waggulu ng'egwobugu wansi nga kubanga bano abaakola kafirimu kali ke nakugamba ba Michelle Obama ne Barack Obama kati attention eddako bagibalidde eri kyoyogera wangamba abasajja bano kye bateekateeka bakikola mu firimu bakikola mu firimu oba mu Simpson mulabe series gye bayita Silo balina series oba movie ya butundu gye bateekateeka nga naye eraga nti eno waggulu ku nsi wafaafaagana naye ne bazimba nga bo bakka wansi nga Silo gye bazimba erina emyaliro nga 14 naye ng'abantu balina engeri gye babeerayo wansi eyo obulamu ne butambula nga balina buli kimu kati ekintu ekimu abazungu mu bintu bye batannaba kutegeera bo balina endowooza nti ewaabwe wanaaba nga watabuse nti bajja kubeera mu ttaka ate ebyo bye bimu ku oba kye nandigaa nti ebyama bye batanditegedde kyova banze nandiyagadde nze nkolere nga wano mu Uganda nga kubanga bali bwe banajja ne bamanya awo manye nti yo Uganda ng'etteeka buli omu alina okudda mu buddu
ngabaze wani ha Museveni nyweza amaji ngo Museveni ngo Museveni nyweza amaji kakati mukusokera ndara abazungu bazimba wanse mutaka na ye etaka etaka lyokali lyori yenyini deri gendo soka libemu musisi asoka jugumuze binobe nabe bazingiye yokora ki kwanga ati satellite bezina avako amasimu gategana tegacha akora amasanyara zenga gavuddeko kati wansobera yote basimbe bintu bya amani eriyo musisi ava mutaka ebugumu ze volcano zona zegenda tandika kusimbika ebugumu ensozi ze zemiriro deni wabereho na amazi agagenda okujja nti bazimba wansi mu butano wano ate amazi gavengeri entebe gajega stejinge wano kati onobeera wotya wano nga wazimba amazi ge gazeewo omanyi bino ebintu ensi buli webeekyuka kati awali ekibira wayinza okuddawo eddungu oba ennyanja awabadde ennyanja ne wabaawo ekibira oba eddungu kati kyekintu ekigenda okukolebwa so kati bo era ze kyenyinza bagamba sigamba nti neewaana omuzungu singa aba amaze okutegeera tayinza nakukkiriza nti mbeere na mu Uganda kubanga byendi nabyo byetaaga oba kyendi kye beetaaga neetambayo omuntu nga gwe wabuulira ku bwino bwati ekijja mu maaso naye kati Uganda gw'olaba ekugalabanja temanyi kyakukozesa anti kati nze abantu baliwo omukutu bakuvuma buvumi ebyo nze mbigumira kye nsonga lwaki nkugambye nti nange nayo tayimu yange ey'okubavuma yabbakwasa era n'ekirala nze siba nenyanyo kubanga bagoberedde nnyo omuzungu kuva mu buto kuva mu buto nga bali ku muzungu so kati ffe buli wetuvayo n'ogamba nti kati nze kambabuuze mu abasaba njagala mbuuze bapasita bammwe nti ekibuga Edeni Charlie Rudaw Eden kine wano nimiro ya Eden bibatu kama mbu yalinge ye Isira yili we watyo Masiria simani na ye eri wano Botswana mu Africa wano Botswana ya Botswana nabi wulira ko nange Eden we bajizura te yajizura muzungu abazungu mu Eden weli eri kumuga gwe bayita Zambezi Zambezi mboibo yasome byawandikibwa nga binyonyole mbeera yali mu Eden bakojizura ngeri eri mu Africa atene Africa tebajitanga Africa yali aruka brani eri wano kugundi Botswana aruka brani eri wano mu Botswana wabora abazungu neje miti waliwe miti ejo Byone byakolebwa waliwo tribe jeni mukunonyerezaako ku bantu abatufu abaasookawo abaasooka okukola ebintu ebyo abazungu be baakweka bali mu bitabo bya Roma batayagala kwogera abantu abo bagamba mbu baali wano mbu bakiranga na kyaggwawo bwe wali amaanyi agabasa kati abantu abacwezi abaali abaddala oba abacwezi be baavaamu omucwezi omulala obanga abatembuzi balyoke aha balyoke bajje kati ebine byali mu Botswana je basinzizanga okimanyi nti eriye ebinye biri mu Namibia eyo nga ebinye ebyo bikwatagana n'ekifo ogwomuga gwe bayita Zambezi ne gugatako eno liva nairo yejinja ne gugatako omugwa omulala baguyita nyaminyami guli mu bazimba bo bazambia amanyi ne kano nako kankwogere yadde kawuli kanga ak'obulalu emiga gino gye gikora seruzoba entonda ya Afrika emiga giri esatu guno guli wano Zambezi ne nyaminyami kugamba gye gikora Afrika omutonde wa Afrika usuka ku mige aha boraba omugo guli wano ogenda wano notuka jinja ojja kuvuba mwengege Botuke Sudan ebinyanja byosanga bibanga emisota bibanga mamba naye nga biri na karandara mu muga gwegumu bogenda Ethiopia ebinyanja ebirimu bya green bogenda mu Egypt byosanga bya red mu mugogo
Mbabi nitu jese kutumura kuhuga kugindi. Buli wa mwari ore ya webe koma. Yeah, yeah. Hey. Ngengengeje sabura kubuka genda mu South Sudan. Mu South Sudan ya wano. Mm. Gwaloli de konti South Sudan bavuba yebyenyanje era abachina bali wano bagale nunezili wano. Omayiru aki? Kubeli tebigenda. Tebigenda yo. Hey. Neseru zize obutonde. Muna Uganda ali wano tafanana na mu Sudan. Ulimba nawe. Bali badugavu bugugavu. Ate ne chikura kyabo mu Sudan bomuraba abamutono muwanvu. Mm. Obo kitegeera. Era bomuraba noyimiriza ne wali muna Uganda bora abantu ne obawura Uganda oli mu South Sudan. Eh. Bokwata mu South Sudan no muna Uganda no mu Ethiopia. Mm. Era njawuro weri. Obawura. Bokwata mu Ethiopia no mu Egypt era njawuro weri. Obo kitegeera. Mm. Kati oba kangamenti amanya gava mu migajin. Mm. Giga designing obutonde bwa buli kintu kiri mu Africa. Yeah. Era bino bagamba nti simanyi Yesu yatambulanga ku miga. Nebo batukanga bano ba Julius Caesar abaliwo abayoche ebya Alexandria mu Egypt. Mm. Batandika ngo kwate emirambo. Jukira basuranga ko mu Tunisia, Botswana ejimu ne bagireta eno wano mu Ethiopia wano batafuga. Nga basura mu bakolanga ebirwadde nga babireta babisura mmega nga abadugavu bagala banywa ku mazzi barwale bafe kati balinga batwala ebitabo ebyo mwe bajja okukola emmotoka okukola kuzimba amayumba buli kimu kati emiga egyo baali bagitegeerako baawulirako nti buli Katonda gwe baasinzanga yasookerangako ku miga egyo. Nena gamba nti Alexandria nyina ya musindika jano nye na mulondo wano mu Buganda ne wano wabula teri kintu kikole ero kyovola banti bagamba nti omuntu bwaba olusa awangude nti oba bubuli na stress olina okusoka okwenazaako amazi agomuga Bobodi nange bizibu bikine oli nagamba genda kumugona abi genda kumugona abi Yesu bwe yagya wonyo musajja amase yamutwala unabe kumuga ono kubatiza bali mumuga naye omuga go bali mugogoza mbezi tebali yorodani ebebe nababikora abazungu batufumba bufumbi turoze nze ngabe go bobodi ndiga yabujingo yani buza bujingo nti ekibuga Eden kiriruddawa Enimiro Eden. Enimiro Eden ya. Enimiro Eden erirudawo. Kubanga nemite ejja ejjije je bagamba Adam je yaliko nani. Abazungu babade nokukinonyako nabo kukitegeera. Babade barudenga bagenda yo neti babyogera ye. Bagenda yo nafuka mira wansi nena sinza na kola ki. Era eriyo nabazungu abamunga bwaraba mu cyake kifana cy'a muzungu mune. Nga gamba. Okitegeera. Nga dabira dara tuli mukatemba nze narabye narabako wano machachi bwaba yagala kola ku rusedi bwaba nga bujingu tasobora ku wegate neka kan neka yanja mukole anti kati chenge zako kuraga atulete romuzungu ndi yaje mu Israel Israel ani golete da Israel anti munaife nanga balo za bolaba ku muzungu na kuata kati nga oba mulembo ogendo kutamba abazungu ze kambagambe ne kano kano bono twabogeranga ko mu buto bantu gamba nganti Katonda muntu yena pati ya singo kumuwa nku enkuru bwongo sibo kiri nayo bwongo yabubika ko kale nzirugavu zenviri abashitegera ne baba muzungu nga nyirira ati asoka kuba ne chiviri cha black ukakasa era ne baba rihana naye aba ne chiviri cha black rihana ya boyagara boto yasoka na vin sa black era zalina Nebo aba bwanu muna Uganda. Hey. Omuchara ngatanna vira atasobola kunyuma. Nayo oli ne bakole vira za white omuraba no gamba nabo musege. Yelelelele okirege. Aha. Ne vira ekintu kyonna ekitufu kiri mukara. Ya black. Irakulira bayimba black is beauty. Kitegeera. So ebintu ebimu Twitter aga tunonyereze tuve kubine ebintu tuve kubine batugamba and pastor yarabye Yesu yayogede ne Yesu
atisimanyi bamukubya amasasi mwoyo Yesu namugamba vuga motoka namugamba gweri wansinza okitegeera ngakwate wan ebyo tubitsoke tubiteke bali tunoonye kitufu ekyaffe kubanga eseji atabuka ngo muzungu tachaliwo kiringa sawa zino bagamba nti kati Uganda Museveni avuddeko Chechidako buli omwa bagamba ha lero batuse lero netwagala tweteketeke nti Museveni banaba avuddeko nti oba opposition oba owa side yechibi na chena alemu oba wa family oba kabaka oba kitegeera naye omuzungu banaba avuddeko atenga nembere janga nzibu mujukire nti ebintu ebiriwo kati byonna twaro kengera mbazungu so omuntu azalibwa ayogera ruzungu ne babanga bakwanwa bakwanira mu ruzungu akwana mu Rugando gambo yali okolo okitegeera naye era ne bamukwana mu ruzungu omwana musigara muzara mu dugazi ne bamutuma n'erinnya lyawa okitege okirabye ekintu ekyo so tuwe ebyaffe ekitiibwa mbadde njagala nno tugende ku nsonga ya bujinga eyo naye kakatusooke tuwumulemu katono tukomawo temuvaako